na yo mtu agenda kuona abona ne papula ze Canada agenda kubera kai wisdom kai agenda kubera kai eraze sobola ku bettinga ndika yake agenda kumala miaka anga 10 ngata ina kuwa ngata nafuna papula zinza no mule ma sogera mu bubi sogera mu bubi sitima Mr. Producer sitima njogera amazima njagala njagala anti mbuza lwachi kaya wisdom amanyi mugezi nenga atefala kaya wisdom ya soko leke just fight into echo amanyi mugezi nenga atefala penge ya kendo ukulabi kako ngempapula mazo zifuna ngatari ya iza mukulachi neba jana kufuma na kulabichi neka tibano baga dokubera nti nobali relevant okaka safi bali kechado okaka samwe noku agalo competing neba eti lape tuogera nnyo yes unede mamuri ne dembe neka tulya manyi cha yagala kale buli jondo uzanti goli munna Uganda kumbe nnyoko ne kitabo ba Canada era bebaga be mpapula beba salawo kwana aziwebwa na ataziwebwe beba salawo nti ono tumuwemba kolonte tumuwa tumutike kunyonya dizibwe ye wabwe mbagirawo kale lwachi buli joto tugamba wakabadde otusinya konti bannange zite mundabira wano naye ndi mwana waba Canada ababiri twali badde twalekera odokwerere jerako yenga febani aberere jera ku mwana waba Canada ababiri abatali just batuze butuze nga abantu abalala wabula abantu abensongera abamanyi nnyo mu gwanga eryo abasalawo kwana webwe mpapula n'atazi webwe abasalawo kwana webwe obutuze n'atabu webwe omulundi omulala otunnyonnyolanga nti bannange munneevugirako naye temundabira wano obusiwufu taata wange ne maama wange ba Canada era abasalawo kwani anaweebwa empapula n'atazi webwe sebo mwami Eddy Mezaya nnyoko ne kitaawo bwe baba bebagaba empapula nnyoko ne kitaawo bwe baba bebagaba obutuuze mu ggwanga lya Canada bagambe kaye wisdom tebamuwa kubanga enjogera yokka gy'oyogeramu olinganga agamba nti nnyoko ne kitaawo be basalawo kwana weebwa empapula era ggwe okuba bukubika simu nti maama oba taata ono mumuwa empapula ono temumuwa wanonno wensinzidde okusabanga n'okufukamira nfukamidde nti bw'aba nnyoko ne kitaawo be bagaba empapula mu ggwanga lya Canada bagambe kaye wisdom miskin bamumme omanyi sigaana ffenna tuli babi naye ate tulwana nnyo okuba n'emitima emirungi omuntu wenna omubi lwana nnyo omutima gwo gubeere mulungi okusinga feesi yo kubanga feesi ennungi ng'eriko omutima omubi ebeera ng'amalaalo amalaalo basobola okugakuba ttalazo basobola okugasimentinga basobola okugateekako tayirozi naye nga munda wansi mu ggo waliyo magumba g'abafunga banyirizzaako wano naye nga tebamanyi kiri munda kaakati gwe lwana nnyo Eddy Mezaya omutima gwo gubeere mulungi okusinga feesi yo era ne bw'oba ng'ofukamidde ng'osaba Katonda yenna gw'osinza oba bajjajjaabo bagambe nti ayi Katonda wange oba mugambe nti ayi Katonda wange ow'ekitiibwa mbadde nkusaba ompa abaana ab'emitima emirungi tosabanga abaana ab'effeesi ennungi kubanga feesi ennungi etaliiko mutima mulungi nkugambye nti ebanga amalaala amanyirivu naye ng'ate munda waliyo magumba g'abafu nze kankubuulira omuntu omubi alina omutima omulungi oyo abeera mulungi okusinga omuntu omulungi alina omutima omubi naye ate kati gujja bagidde omunafu azadde kaliira oli mubi nga nze kyokka ate n'omutima gwo mubi kakati gw'omugabo ogwo ku nsi gwe guliwa kubanga Katonda yakummayo yadde n'akalungi n'akamu omutima gwo si mwerufu nga feesi yo bw'etali njerufu omutima gwo gulimu amavuunya nga feesi yo bw'erina amavuunya omutima gwo guyina obusukuttu nga feesi yo bw'erina obusukuttu omutima gwo guyina emitaafu nga feesi yo bw'erina emitaafu abanyankole bw'ava ewaabwe embalala n'ajja e Kampala n'asanga munyankole munne ne bw'aba ye munyankole munne ava Kiruhura naye n'awulira nti boogera olulimi lwe lumu ne baba mu kyalo baali tebeemanyi bw'amusanga e Kampala amuyita munyabuzaali era amutwalanga muganda we era ggwe wakabira endala nga tannakulowoozaako asooka kulowooza ku munyankole munne gwe yafuula munyabuzaali muganda we
Ne wabawo omulimu asoka kusinyako munyankole munne nga tanna sinyako wakabira ndala kubanga ono yaba muganda w'omuganda. Ne bw'oli musanga eranda ninge Uganda mwali mwemanyidde ddala bulungi nnyo. Wallahi ali kwekweka ate alikola kyonna ekisoboka okutikkisa abantu bonna be badipootinze ne bakomezebwawo ewaabwe. Wallahi baganda baabwe abaali babamanyi okuva e Kampala be babadipootingisa. Abantu bonna abalemereddwa e Bulaaya ojja kwesanga mulimu omukono ogwa Muganda, kubanga abasinga era okulemererwayo yeffe Abaganda kuba ffe tusingayo obungi, naye abasinga tulemezaayo tutuuka okulemererwa okubeerayo babeera Baganda bannaffe. Wano wensimira Abanyankole mwekubireko mu bugalo, mwebale omwoyo gw'obunyabuzaale oba ogw'obwa Sseruganda, naye ffe Abaganda wallahi ya Mungu n'olugero bagenda ddukyusa. Wano webagambira nti okusanga nnyazaala osanga amalaalo kati bigenda kukyukamu. Okusanga Muganda munno osanga amalaalo bigenda kukyuka. Okusanga Muganda munno osanga amalaalo. Omuntu bw'olaba munno ng'ali mu buzibu eryo libeera bbwa. Leeta omunnyo, leeta ekibwankulata, leeta kamunye omunyigeenyigeko ku bbwa lisobole okuwonya, tokosa likose. Omuntu w'atuukira okudduka mu nsi ye aba n'ensonga ze ezisimbalaala lwaki yadduse. Kuba nina bagamba Uganda ennyuma, Uganda ennyuma ng'oyinamu kasente ojja kulya emmere y'eka. Sijja naga Uganda ensi ennyuma, kebe Nigeria ennyuma, kebe Kenya ennyuma, kebe we ennyuma ng'oli munnansi. Ogendako mu biduula, olinamu kasente ovuga akamotoka, oganza ku baana ab'obuwala, onyumirwa mu ngeri zonna. Naye w'otuukira okudduka g'oyita amasanyu ogende, kye kiri kye nabagamba nti bw'olaba emmese edduka egenda mu muliro, manya ekigigoba kiba kyokya ate okusinga omuliro. Omuntu w'addukira mu nju ye agende mu kibiro ekirimu emisota emikambwe, ekirimu ensolo enkambwe, wallahi wabaawo ensonga y'essimbalaala nga bw'omusangamu eyo mu mbeera oyina kumuzzabuzza, oyina kumuwumbawumba, kubeera oliba bbwa eryetaagisa okunyiga so si eryetaagisa okukosa. Lwaki otanye ekiwundu kya munno? Lwaki tobaddeemu ku kisa? Lwaki tosaasidde? Gw'olowooza nti watuuka nnyo? Gw'olowooza nti oli bulungi nnyo? Gw'olowooza nti oli mu ggulu? Kankubuulire, ennyonyi eri ku airport tegwa, wabula ennyonyi eri mu bwengula yegwa. Kitegeeza nti bw'obeera waggulu eyo ggwe gy'olowooza nti oli waggulu, olina okubeera omwegendereze ennyo, kubanga oba totuddeeyo kubeererayo bubeerera, okyayinza okusangayo ebikusoomooza n'ogwanga ennyonyi, n'ogwanga ennyonyi. Ku nsi kuno teri muntu yatuuka. Ne gwe twalirowoozezza nti yatuuka Museveni, wallahi ya Mungu ebimuzuganya byebingi. Atambulira mu bugombe nga mayiti, atambulira mu bukuumi nga ssente, atambulira mu kwekeka n'ekisiikirize kye ng'atya n'omwana we mmusemberera ng'ayine emmundu. Kitegeeza nti ne bw'oba waggulu wallahi wabaawo ebikusoomooza. Ani yali amanyi nti Museveni alifuna okusoomoozebwa okw'amaanyi nga kwalimu olwaliro, atuuke n'okwongerako ku kimotoka kya ttooyi atambule na bibiri olwa Bobi Wine ono amutawaanya. Kakati gwe achievement yo mu bulamu erabika ya kufuna mpapula, ng'ekirooto kyo kyali kya kufuna mpapula. Sikiwa nti ekirooto kya Kayi kya kufuna mpapula, kuba nina bannyonnyola ne mbagamba Kayi teyava mu Uganda kugenda kunoonya future. Kayi yagenda kunoonya bulamu. Empapula bwe ziriba zizze, well and good, tukyebaliza Mukama Katonda. Naye nga ffe emitima gyaffe okutukka lwe twawulira nti Kayi
afurumye Uganda agenze mu ggwanga lya Canada. Obulamu kyekisinga obukulu. Kati bw'ovaayo n'okola statement, mwe kigenda okumummisa empapula, ekigenda okukola bw'oti anti ayogera nnyo, wagenze kola ate oyo gwe yagambyeko nti agenze kola. Wamusanzeko ng'asaba omulimu, wasanzeko ng'asudde sivvy awantu. Lwaki weefuula omwogezi w'omutima gw'omuntu omulala? Bw'anaaba afunye akalimu kirungi nnyo kubanga naffe twagala nnyo abantu abalinamu ku ssente abiyinza. Naye ate leka kwefuula minzaani esalawo abanaafuna n'abataafune. Leka kwefuula kaso akasala abanaafuna n'abataafune. Leka kwefuula olutindo olwawula paati y'abanaafuna n'abataafune. Okubeera e Bulaaya sa achievement. Kati agenda kunyiga. Okubeera e Bulaaya sa achievement zero omuntu yenna. Tojanga in the name of Umbera Bulaaya. Olowooza nti osobola okunkubisa eyo CV okubeera e Bulaaya. It's not an achievement. Oba n'ensonga zo ezaakujja ewammwe ogenda onoonyeemu then okomewo eka. Kati ono akoze statement mbwe kigenda okummisa kayo empapula, ayogera nnyo, aganya okusirika, agenzo aganya okukola ki, era kakalaamu, agenda omusooka okufuna empapula. Buno bwe busajja obugabo obutwa. Be basajja abatayagala bantu batebenkedde. Be basajja abatayagala bantu bakolagana. Alaba ng'omukwano gwa kakalaamu ne kayo wisdom gw'amaanyi nnyo. Ataddewo embeera ebaawula yawulamu buli omu atandika okufuna obuggya ku munneera singa bana abasanga nga tebasengejja basobola okutandika okwefunako obuggya nti ate ono alabika yagamba bali nedda ate ono alabika yakola bw'ati nedda ate ono alabika yagamba bw'ati kakati beba abasajja abatega amatalo. Eddy Mezaya afaana n'abantu abateganga amatalo, twalinanga omusajja eyo baamuyitanga Budala nga Budala mutezi w'amatalo kyokka ng'ate yagavumula. Kakati o Eddy Mezaya ne bw'omutunuulira bw'ati afaana n'omuntu eyateganga amatalo. Era Eddy Mezaya gwe okuva e Uganda Mukama yali akututteko mu nsi eziri civilized gye batazimba mutima ku byabalala, buli omu gy'afiira ku bibye. Naye ate kyannaku nnyo nti era kali kaakusigalamu ak'okulingiriza ebintu by'abalala. Songa Mukama yali akututte kuwonya kyalo, akuggyako abantu bano b'obadde ofuukidde olukokobe, b'obadde oteganga amatalo. Naye era n'emizeejo ogenze najjo. Kati amatalo tokyasuula masuuli, oyogera mwogere. Olulimi lutonzi kubanga Bayibuli egamba nti kyali kigamba ensi n'ebaawo. Kakati olulimi lwo lwe lulinga ettalo olunaku olwaleero kubanga tokyayinawo osuula matalo. Kakati amatalo ogasuuzisa lulimirwo. Kaye wisdom mbwe yali sirisa asobole okufuna empapula. Kaye wisdom sisse kibotte. Kaye wisdom obwongo bwe bukwatagana n'amaaso ge n'emimwa gye. Amaaso ge bwe galaba obwongo bwe ne bulowooza, akamwa nga takafulumya. Ky'ova olaba ebikyamu ebigenda mu maaso mu Uganda akyabyogerako kuba naye akimanyi nti eri gye yalaga nayo banaaba balungi watya si waabwe. Era byonna byalikolerayo biriba byeri. Ne bw'ozimba ennyumba egasaba eri naye waka wabeera waka. Kaye wisdom mu Uganda mwayina abaana, mwayina obuntu bw'obutonotono. Tajja kulabya mbeera egenda ssanyawo future y'abaana be, ebyensoma by'abaana be, obujjanjabi bw'abaana be, sefute y'abaana be, obw'obugagga bw'obutonotono, omusuubira okusirika obusirisa ate maama yagenda e Canada. Gwe yagenda e Sweden ebya Uganda tebikyakukwatako. Era y'ensonga lwaki bw'olaba ebikyamu mu kifo ky'okubyogerako ng'obivumirira ojja owagira biwagire kubanga gwe Uganda oyagala evundira eddala ate maama gwe omwana w'Abakanada ababiri. Bino ebyewaffe bikwatako. Bino ebyewaffe bikyakukwatako gwe omwana w'Abakanada ababiri. Tebikyakukwatako. Oba Uganda evunda, oba Uganda esaanawo, oba Uganda bagitunda,
Already goli mwana wa Canada babiri munange kayo wisdom. Yekana kambata. Ajukire kati yava. Kubanga ayagala kudda wakati yava. Tayagala kubeera awo. N'empapula za mwesiza asinga okwetaaga. Asinga kwetaaga nsi ye kununuka. Adeka. So singa yali ayagala mpapula. Yali sirise bya Uganda nga tebimukwatako. Nafu n'empapula ne yeberere eyo. Nekwe bulaba kaya wisdom nti ayogera. Kabonera ake simbalala. Nti empapula. Siki ekizibu kye. Wabule nsi ye ye muruma aluma bibye muveeko. Ayagala kudda wawe muveeko. Tomwe sipata, tomwe fasa. Leka kumusulira matalo ga bigambo. Okusanga Eddy Mezaya osanga amalala. Bichuse. Kusanga Nyazaala osanga amalala. Ate yakuzaalira omulenzi. Okusanga Eddy Mezaya osanga amalala. Mufune ku myoyo gy'eddiini. N'emyoyo egife ennyo ku byammwe. Kaya wisdom si mwana wa nnyoko. Si mwana wa kitaawo. Ne bw'atafuna mpapula n'asigala nga abungeete Canada. Ne bw'asigala nga ali mwavu osalirwa wa era bw'aba obulungi ofunira wa. Kati muleke. Si mwana wa nnyoko. Si mwana wa kitaawo. Si mukwano gwo. Si muganda wo. Kakati kirwadde kyekyo ekikusimbye ekikusiiwa ky'oyagala okumweta kulizaako nga si yakikusiisa. Efutwa, enge, efubitizi, byoina, obone lwebuga n'okukyuka, kendo olaba omusawo. Kubanga endwadde gy'olina, mbi nnyo. Esinga ne night walk eno kamiliyoni gyalimba ensinti yava ku kizimbe kalina ssatu n'agwa, kyokka nga ne bw'ava ku ttaka n'atalantuka n'agwa, bamuddusa mu ddwali. Kakati tulaba nti endwadde ya kamiliyoni, eya sleep walk mbi, naye endwadde y'ensaawa. Enge, efubitizi, mbi nnyo. Nga n'obusira mbugamba nti fitina mbi nnyo. Esinga n'obusi. Olwo omulokole gwe nawulira kitaputa nti okumanya abasiraamu batemu. Bagambye nti fitina mbi nnyo. N'okusinga obutemu. Kwe gabba okutta ewaabwe kiri okke. Dani okufitina omuntu n'atamanya nti obutemu. Omulandira gwabwo bw'omuti kwe butudde ebeera fitina. Baga, temu inamu, temuli sobola, temuli inza, mroze nyo. Akapande, kibaba debati imbie kukube irida, jiba umuliza muganda afe franka, polisi na maji, haka kudeo, rampaka. Akono kabone la kesi mbalala, akala ganti, abasajja bano, bweba kuta, baba baagala ne legacy bagisaanyeewo. Gwate omuntu yali tunudde nga atya kapanda ako. Naye nga buli lwakatunulako alina okujjukira nti gavumenti ye yatta omwana ono. Omuntu yali tunudde atya kapanda ako. Naye nga buli lwakatunulako alina okujjukira nti gavumenti ya Museveni oba Museveni ye yatta omwana ono. Kakati Museveni essaawa eno alinga ng'akwata omuzimu. Mugususu mululumira. Buli wawunzika omutwe wanzita. Wanzita. Bw'oba okakasa nti si mmwe mwatta omwana oyo. Oba bw'oba okakasa nti tolina mukono mu nfa ya mwana oyo. Teni akapande. Ate k'oba dojjawo kaaki. Kakuliridde ki, kakukoze ki, ne naawe okimanyi nti gwe watta omwana oyo. Kakati ate kano akapande kajjukiza abantu buli lunaku nti gwe watta omwana oyo. Ky'ova oyagala okukaggyawo. Olulala, bw'olyanga ebijanjaalo Museveni, teweebalamanga okukuba embiyi. Kkiriza. Outcomes ezivudde mu bikolobero byo. Kagenda kuddawo
tujja kulabisa paka lona wayi ntebe y'omwana sibe bulungi.